Teri maama ayagala kuzaala mwana ng'aliko obulemu era oyo yenna abaamulina ayita mu buzibu bungi okumulabirira mu mbeera ennungi n'okumukuza. Kino weesanga nti olumu abaami basuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe nga bawoza nga bwe batazaala baana baliko obulemu. Olugendo luno luba luzibu nnyo. Nasanga abakyala bangi ku Heart Institute e Mulago. Ng'omutunu yanoolabira ddala. Nakugamba omusajja yandekawo emyezi 8 taddanga. Yangamba tazaala baana bali bwe batyo baana baagongobala. Ndwadde nnyingi ezisobola okuleetera omuntu okubeera mu mbeera bw'etyo. Naye olwaleero katutunuulira obulwadde bwa Rubella. Njagala nze naawe twebuuze. Rubella kye ki? Rubella alina amannya amalala nga 3 naye eri Oluganda lyatubuze. Asobola okuyitibwa German measles, asobola okuyitibwa abamu bamuyita 3D fever or 3D measles. Lwaki bamuyita ekyo? Kubanga obubonero bwa Rubella bufaanagana, bwagala ofaanaganira ddala ne ki? Ne measles. Njawulo ki eri wakati wa Rubella ne measles? Rash butandikira wano mu face. Bwe butandikira mu face wano wenkutte mu bwenyi ne bujja ku kifuba. So ng'ate obwa measles butera tandikira mabega waki? W'amatu ne bulyoka bubona omubiri gwonna. Naye obwa Rubella butandikira mu bwenyi ne bujja mu kifuba ne bulyoka busaasaana omubiri. Engeri obulwadde buno gye busobola okukwata omuntu ku myaka gyonna, twagala tumanye butambuzibwa butya? Kisoboka omuntu okubwewala? Through droplet infection nga bwe twogera mu baguyita muka empewo ne contact okukwata ku muntu oyo oba okumuliraana abulina. Kwegamba kusobola oyita mu mpewo gye tussa kati bwe tuba mu rumu emu nga tulimu bangi nga mulimu omuntu akalina. Kwegamba twogera ffenna buli omu assa omuka gwa munne. Mu kaweefube ow'okulwanyisa obulwadde buno okuva mu ggwanga lyattu Uganda, Government ng'eri wamu n'ebitongole nga World Health Organization ne Gavi baateekawo okugema okw'abaana okuviira ddala ku myezi 9 okutuuka ku myaka 15. Wadde nga kino bantu bangi bakisimbira ekkuuli nga beebuuza ebibuuzo eby'enjawulo, lwaki okugema kuzze mu kiseera kino? Olumirira otya ky'otafunamu? Lino ggwanga abaana ba gavumenti bakasinga saabazaala. Bazadde bangi abalina endowooza ey'enjawulo naddala ku kugemesa kuno, naye twagala tumanye buzibu ki oba boolekedde oyo abatagemeddwa? Byonna ebisingawo mu mboozi eno birindirire mu mboozi yaffe ey'enjawulo ezanya buli lunaku olw'omukaaga okuva 2:30 okutuuka 3 ez'ekiro. Nze Sharifa Bakka.